Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagadde mbabulire ku ddagala eryo. Eddagala eryo ligenda kukuyambako naddala ggwe aloota ebirooto ebyo eby'entiisa. Osobola okubeera ng'oloota ebirooto okugeza ng'ofuna accident, ng'ogwa mu binnya, ng'oloota abafu. Beera ng'otunuulira eddagala lino lijja kuba likuyambako kugobako ebirooto ebyo eby'obulabe ebyo ebitiisa ebyo, oloota ogwa mu ttooyi ebyo bwe bityo. Tunuulira eddagala lino lyakunaabako, lijja kuba likuyambako. Okusookera ddala nkusaba ofune olugobango. Funa olugobango bwetyo bwe lufaanana, luteeke mu bbaafu awo. Funako ebikoola by'oba oteeka mu bbaafu ku lugobango. Ofune akattaddogo, funa akattaddogo bakawunyira. Oyowe obukoola obutini gw'oba ofuna ayitibwa kawunyira. Ofune kafumbe, funa ne kafumbe omunene. Beera ng'omufuna oba gwe tuyita kafumbe omusajja. Beera ng'ofunako obukoola wamu n'obutititi, teeka mu bbaafu. Ofune n'obutiko, funa n'obutiko obubaala. Beera ng'ofuna obutiko obwo bwe tuyita obubaala. Eddagala eryo ligatte wamu, liteeke mu bbaafu, teekamu amazzi, beera ng'oliyenga, liyengere wamu. Bw'omala oddiyenga, funawo dda beera ng'onaaba eddagala eryo. Ligenda kuggyako ebirootolooto ebyo ebibi ebikumazeeko emirembe. Naddala ng'obirooto biddiŋŋana nga bikulemeddeko, naaba eddagala eryo, ebirooto ebyo bijja kuba bikuvaako bulungi nnyo. Obutiko obwo bulungi nnyo bujja kutikkulako ebyo byonna ebirooto ebitali birungi ebikumazeeko emirembe. Bujja kutikkulako ebyo byonna ebikumalako emirembe mu budde obw'ekiro, wamu n'olugobango lujja kugobako ebyo byonna ebirooto ebitali birungi ebikumazeeko emirembe. Beera ng'olinaaba ng'ogenda kwebaka, kwegamba eriba lisemba ku mubiri, ebirooto ebyo bigenda kuvaako bulungi nnyo. Mubeere nga mulinaaba. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0778737 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.